Mwaganya neitawo netuwangamako mukono obafeno wansi kati ekyo twakirabye netugamba nti tulina okubikka ku bubi tusobole okuyisaawo ekyaffe nga tuli kimu ffe twenyiiza senga nyiiziza bantu nyiiza obuteefuula mulungi azisaaki naye ekiseera bwe kiba nga mugenda mu lutabaalo muteekwa okutuula okusitinga down nammwe mulina okukimanyayo waggulu obumu bwammwe naffe obumu bwaffe eno wansi tukole teamwork tusobole okulwana omulabe tumusindikirize ave mu mukono. Eyo message nsaba etuuke ku buli munene yenna even ndowooza mu ggwanga tetunatuuka tetusuubira oba tebasuubira abamu tuvuliddwa tujogeddwa twogeddwako buli kimu naye ekyamazima kiri nti baganda bange twali twasuula oluvannagamba olw'ensonga twagera ku makya ne tutya gavumenti nga yo tetukyawangako twagera ku makya ne twegerako obuyambi bwa gavumenti nga bwe bubaawo eva tukuze batugamba gavumenti embi naye ng'ate enteekateeka ne puroguramu zonna ezikulaakulanya eggwanga zibeera za gavumenti. Tosobola kera ku makya n'omala budde mu kusiga mu kyayi olwo omuntu n'akwagala nga gwe tomwagala n'ogamba nti onaabawo ekikuyamba tebageto yuti oba bannageto ekibadde kitulumya obwavu kutagoberera puroguramu za gavumenti. Gavumenti lutono yavayo negamba omwana wa geto tugenda kutambula naye. Ekyamazima kiri nti tukozesa omukisa olw'ensonga tuli bavubuka tukimanyi eno gavumenti ebikola nnyiniyo era ekyaliwo era tegenda vaawo. Wewe nagera ku makya olowooza nti ogenda kukola naffe bye twali tukola nti mwegenda okutuusiza obulamu olimba. Kano ge kaseera tetulinawo mu myaka gino kino ekisanja kyetugendamu eky'emyaka 5. Tolina ogenda kulwana ng'omaze okuyita mu myaka egyo ng'omaze ofuuka omuzeeyi. Etogenda tuza mutiyagaasi mu masasi nga baganda baffe baafa otugambe nti tugende tukuma omuliro oba tulabye ebisooka nga tukuma twabiyingiridde mu ddembe nga tewalikuwa ebibookyezaamu kibiri nga bayisaako emmotoka musobola otulwako endala. Ebintu ebimu tetubyesibako ne bitusira ne mu mbeera ebi okukyusa obulamu tusooke tulowooze gye tuvudde. Eno gavumenti twabateekawo embeera tolina kyoli yadde akatono wabula bagenda kuwa mitwalo 2 nga nagikuwadde tasobola kuddayo bwenyiwe agenda sigala mu bizinensi ye. Bageto yuti kyesinga okwagala n'okwagala okubajjukiza nti tulina kuwaayo budde nga tugoberera puroguramu za gavumenti yonna gyereereese yokka lyekkubo lyetugenda okuyitamu okukyusa obulamu. Kubanga kale amaseera tetugendako oba tetulagamu oba tetulina amazima buli kimu kigenda kubawo ekiri. Naye ng'ate abamu bakugamba temugenda eri gavumenti. Togamba n'abatugamba temugenda eri gavumenti tebalina kyebatuleetedde yadde ekikozesebwa yadde nga toyadde akawunga konaliisa famireyo yadde ekintu kyonna
Uganda wadde ki sente. Mama Ghetto mbadde nsaba nkugamba ebigambo bino wammanga. Omwaka guno oguwedde abavubuka ba Ghetto ab'omu mukono wano naddala e Wantoni tebaweebwa ssente, naye nga baasonga empapula ku LC eziwera, era waliwo ebibiina ebimu nga byagezaako tebisobola, naye nga ssente zebasabwa nnyingi, ate nga ssente omukulembeze yazibawa. Ekyokubiri mwalimu okusosola nga bamanyi okugamba ono alabika si waffe, bateekera tuli bannayuganda kuba basazeewo okuwa Ghetto ekole ki efune ssente, kubanga n'oyo gwomma gwoyitamu owanuku asobola okutuwa akalulu enkya. Nze nange ndi wano nze sisosola, nze ajja mu ofiisi yange nkwaliza kuba buli omu annonda. Badde nsaba Ghetto efiibweko nga temusosola, tebabasaba nnyo ssente nnyingi, era nyiza okakasa mu Wantoni wansi obutawa ebibiina biwera bina byafuna ku ssente za Ghetto ng'ate omukulembeze yazikola ki yaziwa. Mbadde nsaba ekintu ekitunulirwe ennyo, omuntu afune ssente wakiri azizze, naye nga tebirimu byagamba nti Ghetto y'e Wantoni NRM teriiyo. Buli muntu ali wano munna Wantoni munna Uganda aweebwe ssente, asaba nga ali mu Ghetto ate baluwa nezijja ewammwe nga zivudde kwero eri asinga omwana wa Ghetto obwejjere. Nze nali njagala kulaba nga nabo bafuna obwenkanya nga bali bafuna PDM nabo babeereko ensako ng'aba Ghetto, babeere nga bejja mu bwavu batuuka kilo nnena gye twepime. Twepime oba byakulwana. Bino ebituleeta mu bukulembeze kukolera bantu, kuleeta service delivery, okulaba nga abantu beeyagalira Muzeeyi Museveni talina gwasosola wano. Ntambulira mu layini ye yeeyo. Muneegatteko tukyuse mukono.